Zazioni, Nashwanda, more music. On Obwenonze, when to tell. Gome sizo na Josephine ze ya yambala muna ngeno zali nungi ilanga na ya fayo nyo kukala ye sako ne wait ye. Sajja Kabaka abana n'abazzukulu obwakabaka buladde Ronald Muwenda Mutebi owookubiri tweyanziza nnyo ebbugirizo lya Buganda nga bwe liyisiza ng'era kuliko amasaza agatugata fenna akwe Richard Dondo Njirabi weewaawo taata abesaidiye mumwe ku bugalo Richard Dondo Njirabi ebya Buganda nga mbituusayo taata baagamba okunywa n'okulya nako kulina okubaawo bwe butyo nga muddayo okuddiza kuba mwoyo n'obuwakuma tubaddiza abakulu bannaffe mubatulabire Josephine ebyetaagisa biri muno naye ebyetaagisa ebiri muno babimperedde mu keesi entono mbyogereko era mu byetaagisa ebiri muno keesi gye bamperedeko okubyogerako yeeno eno ye keesi omuli ebyogera Josephine Emma wali wali antumye Emma antumye n'angamba nitaliko size chosikoze saa techukuwa chisize taliko degrees ntolwalela alimraiti ango nchaja kwa aaa ema ajia kuwanga protractor ndajia kukenda mu degrees uzo na paka mchikumi chinana atena utuka mchikumi chinana ngochaya galo kwe yongela yo ajia kwe yongela yo kwa tekano wetu uloleze dala ema ngabu mfunyenga uwo ema gambie njokoze chinene ebanga lyo badewo nga Josephine na kwaula na gamba nzikati ebyo byebyo kati agenze na Josephine katwanuka wazumza de na ye kwe wawo ekirala kiriwa twagala kudduka era ate omwana yakoleza njoleza obusitoki so njoleza obugato yakasati kange mwaka taddewa netugamba katutereze ebintu ewavudde Josephine netuzaawo ekyuma kino ekyoze engoyi omwana no ema na gamba kaleta akaweweza ebyokunywa sono kumiramu ebyokulya byo n'ebirala n'ebitayinoneka tweyanziza mwana tuletedde friji taata ezo entebe eziri awo ku dining table ezo zo za byakulya taata eno entebe simanyi kye bagikoleramu mu butuufu oba kwebakamu
Kuhumula. Kuhumula nga weu uva. Nika sindaka. Sebo muko, mkua senko keno, mpe manyoko, urunakuroro mkaga, mtuwa lorotiko, kukatiwe. Njola mnawe dhamubi nonchi manji urabi hudi obato kendo kukira mkonsi mye chompade ere nkoko jompade siri dhamukulia nkoko ndala mwanyi naze mkuwade mulinyali ya muka makatonda sibo mko kano sika sawo kakudikoleti nzi wabula tulete demu ekanzu kitukupimieko netuwa kalo jiremu unaku uresan urumkaga mkatidu echovu mkwasa mwanyoko ya kusumula mwelingo lore jora msaye mikono kwa temu mungalo zo mugaga neo no mwano mtoka libandanga tani kide wako gaga walati mko mwenye mbasa mno inamu cheke, kuandiki dua ama nyangali koka kuna account hiyo ujafute kamu muendo ikuyambe koku ntambile na atu kako kare siri ya kusaga mazima kane mkube ingalu evyo kwa sarene manyo kokeji Josephine yaleta akaboka mwala nga bwe nagambye Jose mwalimu ebintu bingi era nga kakala oba ka ribbon ke yali asabisiza tekayawukana nnyo na kakala kabirabo sako ne kakala akatonotono akamu ke yali atadde mpulate de obuntu buno butini nnyo naye buvudde ku mpewo ya mutima gwange mulimu obuntu obw'enjawulo bwe nkusaba bw'ojjaogira ng'olyako paka lwe nnaakomawo gira ng'olyako mpolampola okutuusa lwe nnaakomawo nsobole okukufumbira neyanza nnyo ssebo neyanzeege weebale okutuukiriza ebyo bye wansuubiza I'm
kuda akalaba ako kavude ku ntobo ya mutima gwange era nsaba okasiime nsaba kana akalabo kagende eri maama anzaalira omulungi bamuŋŋambire nti mwagala nnyo yebale kunzaalira lulenzi olulungi era nsaba nakali wakamuteere. Nekyo olunaku olwaleero nnyinza obutakisussaako wano. Mpozi okwongera okwebaza abagole baffe be tutambudde nabo okuva mu ssaawa eyasoose paka ssaawa yaffe ey'okubiri. Thank you so much. Nyongera okwebaza Winifred Nakamia. Webali kusanyuka, webali kulabika bulungi, webali atera tutuuka mu bwesigwa n'otuwa emikolo gyo. N'omwagalwa wo Geoffrey eyakutaddemu ssente naye tumwebaza. Ate nga naawe Josephine Mukwano Nalusiba nnyinza obutakoma ku kwebaza, obuteerabira kwebaza. Webali nnyo Bedane Emmanuel Senyonga, mwebali nnyo, mwebali ddala. Tugenda kubeera nga tukoma wano. Harvest Money temugwera biragwa mweso gwamwe ogwa Vision Group gwe bategekedde. Mugende nambole nga 15 paka 17 musobola kubeera nga mubanguka mwongera ku byenfuna yamwe nga muyita mu byobulimi sako n'ebyobulunzi. Yagala munno okwagala kirungi, okwagala kiri healthy, okwagala kwegamba kizaamu amaanyi n'obulamu. Nsigadde nzo Jamila Nampera Sebuguzi. Tusinkane ate Sunday jambere bulungi. Ciao.